kibuhabulwa emsima tudde musanda kubanga era nabo nga bwe babadde bakatidde kino kibadde kyetoloolera ku bisaanyizo bya Bwana Yoweri okwesimbawo ku bwa president abalamuzi ne bagaana batugaana okukireeta naye n'ebisigadde siroza nti bijja mu otulo kubanga nabyo bikulu era bitugenda byo tugenda okusaako essira okutandika n'olwaleero batukliarinze kutandika kuŋŋaanya bujulizi ku petition enkadde nga bwetwasooka okugifayiringa bino ebirala byonna bagambye mu ebiri mu petition enkadde okugyako ekyo kyokka eky'ebisaanyizo okubeera nti tabirina ebyesimba ku bwa pulezidenti bwa Uganda. Tulowooza nti tebabadde batuufu naye tetulina gye tujja kujulira kubanga be basembayo. Ekyokubiri batusuubizza okutuwa ensonga zaabwe ez'ensala yaabwe okutunaasinziira okwongera naffe okubalamula obanga etteeka balisomye butuufu oba nedda. Kati twetegese kudda ate ku lwokuna okulaba nga pulogulaamu y'okuwulira omusango bw'eneetambula era essaawa ssatu n'ekitundu tujja kuba wano. Sirowooza nti ebisigadde byo bijjamu wa bulungi otulo. N'olwekyo katandika butandise.